Abooli bw'asaba gwe kiba mulala, era njagala okimanye nti nze naawe tulinga mpumumpu ku ttooke. Mutima gwo we gubeera n'ogwange we gulina okubeera. Njagala okimanye nti nze Mole ndibeera wo, simba wange, lukira bashaija, soja mu basoja, asinga abasinga era asinga abaliddawo. Mu ngeri y'emu nkakasa gwasinga abaaliwo, era seriba kwesimbamu mu matwale gange. Nkakasa nga saliwangula, kakibe ki kakibe ki, ne bwe ndiba neebase omukono gulisobola okusonga ku gwe nti y'oyo Abooli owa Mole. Njagala okimanye nti nakutegeera n'okusinga bwe neetegeera, era njagala okimanye nti mutima gwange nakuwandiika, nakussaayo, nakukomererayo, nakuteekayo eri ewala ewasookera ddala. Teriba alikugyayo, kakibe ki kakibe ki. Era kakasa nti nze naawe mpaka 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 mu bulamu obulijja. Sisuubira kwagala muntu mulala atali ggwe, era kakasa nti ku ggwe ebyange byakoma. Kwagalisa amazaalibwa agakyasiza okubeera amalungi, era nkwagaliza kisinga mu bisinga. Nsaba Omutonsi akumpangaalize era akumpeere ebirungi ebikyasinze ku nsi kuno. Happy birthday, my man. Happy birthday, my simba. Happy birthday, omwami wange. Happy birthday, asingira abasajja walayi.